Omanyi wano sambadde suuti, ema sambadde suuti bampulira nga wano ndi wamu n'abapanisa abantu, si bwe kiri? So kansuubire muli bulungi buli omu gyali, era twebaza olunaku luno kubanga tuli ffena wano. Era mbadde nsaba nga olunaku nga 25 ogenda beera kubulungi awo gabonisa bwenyini, si bwe kiri? So kati mbadde nsuubira tujja bakulira ebintu ebirungi, ebintu ebyakabi, njogera kinekezi. So bijja beera ebintu bingi, era kankomesa n'omukulu wange ono awone emirimu. Hello, how are you guys? Manya ndowooza sipitoka. Yeah, just manyi tuli bulala. Yeah, tuli bulala. Ennaku z'omwezi 25. Tugalira bulala ddala ddala ddala. Era tubakuwola Bannayuganda mwenna mwenna. It's Friday, so it's gonna be vibes. Byo mulabi ebyenjawulo bingi bya comedy abaddewo, naye kino kyo kiri maafi maafi. No? Manyirayo ku misaayi emito. Misaayi emito. Obugo buto, obugogo gunatimo. Yoyo. Abatampulira, 25 tujje tuyoge theatre genda. Hello everyone. My name is Nawakoza Patricia, Ghetto Queen, Big Jaguar. Kyala Sidi. Yes, so first of all, njagala okwebaza mwenna mwenna abasobodde okujja wano olunaku olwaleero. Thank you so much for the love and support. Muli bangi nnyo, mwebale kujja ku lwaffe. Ba TikTokers bannaffe mwenna abaliwo, we recognize you. Seko, Ivo, bangi sa bamentioninga mwenna ne bamalawo. Ne media houses mwenna mwenna, thank you so much. Era ng'olunaku olwaleero ekituleese wano eno, twagala obabulira ku show yaffe egenda okubeerayo ng'ennaku z'omwezi 25, Olwokutaano ono lwennyini, August. Bagiyita Tuli Bulala. Mujje bambi mutuwagire, mujje mukule, mujje museke, come and support the young talent. Mujje tukigezese kubanga bangi bamanyi TikTokers we can't make it. Me, I'm a dancer from the Triplets Ghetto Kids and I still join this family because I love acting. So most people think abaana babeera ku TikTok they can't do big things. So mujje we showcase the talent, mujje tubawe ekyakabi. Okuyingira kigenda ba 20,000 ordinary, VIP kigenda ba 50,000, then table ya 1 million. N'abantu mwena abaguze tickets already, thank you so much, because akatale ke kanyongera obbajukiza nti early arrivals are advised. Mujje mangu obudde bukyali, kubanga show tugenda linnya ku stage 3:00, sikyo iva 3:00 zennyini. So omuzannyo gwaffe gugenda ba kyetubategekedde kigenda ba kitandise. Mujje munyumirwe abayimbi b'e Uganda bonna gye bali, ba TikTokers banaffe mwenna tubayita, mujje tubeere ffena ffena. So yeah, I think faster naye abeeko. Yes, the date everyone is longing for, 25 omwezi guno kwosankya. Tubeesunze nnyo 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 nnyo, namuddala tubeesunze. The Weird Pastor, tubaagala nnyo era tubalinze. Okuyingira 20,000, okuyingira 20,000, okuyingira 20,000, VIP 50,000, emmeeza yakakadde, buli kimu kiri set, entuula, buli kimu bamaze. Amanya n'eddoboozi nze Kimbowa. Naye nga nyongera obajjukiza ennaku z'omwezi 25, 25 bane theatre La Bonita. Sigenda kubiddamu, ebisinga babyogedde nti tukeereeko nti abayimbi bajja kujja nga bukyali. Sigenda biddamu, ate era sigenda kuddamu nti nno tiketi za 20,000 ate VIP 5,000. Ate sigenda byogera byonna nti table ya miliyoni nkyogere mukama wange twalimaze, sigenda kubyogera. Ba comedians bangi, ba TikTokers bangi, ate abayimbi bo kaŋŋambe nti nkumu. Ebyo byonna sigenda byogera, kambireke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amannya bampita Musiraamu aka DDT Benzi Dojito, nga yagala wakana Benzi Dojito DDT. Ntwala guno omukisa okubasaba mwenna bantu 25 guno omwezi. Nakwambia situli mukunyumya. Kyembasaba mpozi ekisingira ddala, bambi mujje n'obutambaala kuba mugenda sekayo mukaaba. N'ambulance twazitaddewo awo bbiri, yenna aseka ennyo n'azirika atumuteekamu. Nange ngenda kwogera. Amanyi gange bampita Evelyn Namulondo. Abasinga ndaba mukuza lwaki ntudde wano, because ntuddewo bano batuli bulala family, we are family, and ntwala okwebaza kuno banyamba nnyo ku concert yange okubeera nga yali successful. Mbasaba busabi nga mwajja ne munsupportinga, mujje mubasupportinge. Emiryango gigulawo sawa 8 gwennyini nyini. Abaana batalina tiketi bweziri zijja baawo ku Lwokutaano lwennyini, 25 ne table 1,000. Mujje mubasupportinge yetaba. Thank you very much. Banaye, nze bampita Afande, era kyenyinza obagamba, ebyokwerinda bigenda beera ggulu ku lunaku olwo. Ngenda bya battalion nga 6, ngenda bya battalion nga 6. Ebyokwerinda ggulugulu Theatre La Bonita Lwokutaano luno. Bane, mujje mutuwagire, mujje mulabe ku SFC, UPDF, NATO byonna na BS 25. Tubagala nnyo banaye, mwebale kujja, mwebale beerawo ku lwaffe. Batiktokers bonna mwenna abali wano, thank you so much. Mujje tuspreadinga omukwano, mujje tweyagale, mujje tunyumirwe, mujje tukikole. Thank you so much. Amanya n'eddoboozi yenze aka Defense ya nga 25, so omwezi ogujja, so omwezi oguwedde, wabula omwezi guno eno ku Lwokutaano luno tubeeyo ku Theatre La Bonita yakabi. Sibe mukyala nnyo bano bassebo. Amannya nze Patience Picture aka Maaso. Sijja kubiddamu byonna bye boogedde, naye nga Friday this week tugabeera ku Theatre La Bonita. Come enjoy the best of Tuli Bulala family. Thank you. Bugamba mutya? Mukama yeebazibwe. Bampita Ivo Official, ndi TikToker era nga Tuli Bulala family natandika nayo nabo journey yaabwe. Sobola, I'm here, I'm here to support my brothers. Mbagala nnyo, era buli TikToker ali eyo kikakatako okusupportinga bano, because if they are successful, trust me, nawe kenyini aliyo oba osobola okukola ki, oba osobola okukikola. Munnayuganda, mpozi nga tutuule naye tuyasaawo, kubanga group eno nene, abamu tebasobodde kubeera wano olwokuba nti bangi, bo bangi. Omuzanyo gwo kyebateekedde batulaze nti kyakabi. Mujje n'obutambaala, 20,000. Sinajje ngenda bbiri. 5,000 Sinajje ngenda bbiri. Table ya 1,000,000. Mujje tuwagire Bannayuganda bannaffe, tuleme kuwagira ate munantunaganja tulinde ab'ebweru.